Bakuyita ani? Yogera nnyo. Ani? Obeerawa? Kireka. Bakwatidde ki? Bubbi ki? Bwakabba emmotoka mmeka? Ate abantu mwakata bameka? Mubatta mutya? Hmm? Imagine okubeera wooli n'olaba omukyala ali mu katambi kano nga ye maama wo, nga ye sister wo, nga ye ssenga wo, nga ye jjajjaawo, okwegamba okusinziira ku myaka gy'alina, ng'abo nno ne banne babakutte lwa butemu na bubbi. Bano eno babadde begulidde omuze gw'okubba mmotoka, nera bwe bazibbyeko ne babatuga n'okubatuga oba ne babatemula. Amakulu mu kyo bakubbako eky'obugagga kyo ne bakuleka n'okuleka nga tosigazzaamu bulamu wadde akasambagala. Bano eno babakutte nera bwe basobola okubeera nga babakwata. Akatambi kenkuleetedde wano ku SMX Media naawe osobole okubeera nga okeerabirako, olabe abantu abamu ku batemu abatugumbuzi kyokka ate nga babbi nakinku. Wano ku SMX Media nsooka kwebaza gwe yasubscribing edda nti bambi webale nnyo, webale nnyo nyini ddala. Naawe tanaba kubeera nga osubscribinga, nkusaba osubscribing, onyinga ne notification bell, tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. Bye bino oba akatambi ke kano. Bakuyita ani? Yogera nnyo. Ani? Obeerawa? Kireka. Bakwatidde ki? Bubbi ki? Bwakabba emmotoka mmeka? Ate abantu mwakata bameka? Mubatta mutya? Hmm? Ani abateekamu omuguwa? Aliwa? Nsongeko. Oli ali musate yawo checked. Kituufu wamma? Nkwata lumu. Mwakata bameka? Mwabata mutya? Beera happy ng'oyogera mu mulimu gwo. Guno omulimu ogwo okolera akatale. Eh. Wakata ani nani nani nani? Ati ngamba wabatirawa? Beera mu kiraasi. Bonna gye mubatira? Mubakola mutya? Mwenna sebo tubulire ku ekyo naawe okimanyiiko ki? Gwani? Okola ki? Bubbi na butemu. Bantu mubatta mutya? Julius yaliwo? Oyo kanyama. Ono omukazi akola part ki mu gundi yamu? Abakola ki? Then wamala okwogera ne bakasitoma nga yatutwala wetusobola okukola. Yababaleetera ono. Naye kati bakusalira ekibonerezo kyenkana ki mu butuufu kutta abantu bosse? Ate gwe osaana kibonerezo ki mu butuufu? Nyabo, kibonerezo kya myaka emeka? Kibonerezo ki kyeba basaana bakuwe? Bbanga ki? Myaka 2. Kale Katonda anaabasasuza ekisa.